Omuliyo guno gutanse kusange mwe yoku macho na kule gulo nga abadde obagamba nti kuvudde kukuuma kasiko obumonde akabalusene gusasana okuva mu kayumba mwe kabadde ne gukwate bala ya Godown Club. Omuliro kiteberezebwa tekutandikidde kukuuma ka chips kubanga ke kabaluse masanyaze tegasuze ko kati tulowooza nti omuwala amasanyaze bwegagenze n'atakajjako kubanga amasanyaze gati kabaluse omulundi kumumulo ne gukwata nze mbadde mpawaka waggulu wali nga nzikirira omuliongo gutandisa wabweru nsanzeewo abantu babiri ne tutandika okuyoola ettaka nga tewali tuzibu tukazikize kumbe gweyongera. Bano bagamba nti amasanyaze gasoose kuvaako nga bwe gakomyewo omuliro gwe guzeeko okulabibwa. Nange mbadde nkyali waka kati kwe kufuna essimu kuva ew'omwami wange kuba ye abadde yagenze edda mu tawuni gy'akolera n'angamba dduka bizinensi eggwawo nange kwe kulinnya kwe kujja ngenza otuuka ali nga ka trading center akali wali nga ndengera omukka nemanya nti kati tukozeeki tuweddewo. Okutuuka wano nga tetulina kye tutasanga omuliro gwonna gwonna guli buli wamu. Omusasi waffe watuukiddewo nga poliisi ezikiza omuliro emaze okuzikiza wabula ng'ebintu byonna n'ebbaala bimaze okusirika. Abakulembeze b'ekitundu ku badde Ali Lukyamuzi bategeezezza nti embeera evudde ku masannyalaze agavaavaako buli kadde nga bateebereza nti akabanji kano kavudde ku ggo. Amasannyalaze g'ebusaabala mu mazima amatuufu tugezezzaako kaayana n'abaawumeme. Abaawumeme bagaanye okuvaayo okutereereza abantu amasannyalaze. Amasannyalaze gano ge mulaba bwe butuuka olw'eggulo gavaako bwe gaddako gavaako bwe gaddako nekitugezera ne gazikirira ddala kati abantu ne bagavaako bw'aba alina ekintu kyaleseeko we gagendedde byebimu ku bivaako ebiki ebizibu kuba tufuna incidenti wano ng'amasannyalaze gano bwe gagenze kwasigaddeko akaki akuma akasiika chips. Bano beebaziza poliisi okukozesa obwangu okutaasa embeera muli obutasasanira walala. Bano twagala kwebaza aba fire Kampala station bagezezzaako okutuuka mu budde naye ng'ekimu ku biyambye abafayo okutuuka mu budde kibadde ekintu kimu ky'oluguudo nga lulungi. Oba nannyini bbaala eyidde boogedde ku mbeera eyo ne basaba basobola okubadduukirira. Abakozi baffe bagbalage nabo tebalina mirimu kati netufuna abatukwasizaako netufuna tusi netuddamu netufuna ekitandiko kikubwako netukola. Kibiri Busaabala Road. Amasannyalaze gafuuse amasannyalaze, amasannyalaze gatutawaanya, gavaavaako, era ekizibu kivudde ku masannyalaze. Emmaali yonna eweddewo tetulina kye tusigazza, bannange basobola okutuyamba batuyambe. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulo eno.